nayikondo bw'otagisunda tekuwa amazzi kati Sserukenya ye musunda naye embeegayiridde ate waliwo abali basho ne beeyama ebinene ne babulawo omunnabyabufuzi we bituuse engeri gye mbasonda lwakiri akuwa 10 n'atakusuubiza 2 za nkya. Mukiwulidde bannange? N'olwekyo mwebale nnyo mwebalire ddala ku byobulamu bannange mbeegayiridde. Njagala musembeyo kunkubira nga waliwo afudde naye nkubira nga waliwo omulwadde kubanga nabazimbira eddwaliro weeriri bwe mulaba nga ali mu nnyumba yeka talina yadde n'ekikumi njamujjanjabira bwereere. Bw'abanga kondishoni y'enzibu nja mutwala mu ddwaliro eddene ate nja mukonekitinga n'abasawo. Abakyala nze nakolera Mulago n'endaba engeri gye mubonaabona nga muzaalira ku seminti ne mbateerawo offers ne mbagamba omukyala yenna mujjanjaba emyezi 9 bw'obanga oli lubuto ng'oli mulwadde sikugyako ssente kujjanjabira bwereere wabula bw'omala okulumwa tutunona mu ambulance ne tukomyawo ate ngeri osuze private room wekka kiriya abantu nja bakwongera ku mitwalo 15 gyokka. neyanza nnyo abantu nja bakwongera omulundi omulala. Bannaye nga mmaliriza kano ke kasembayo akasembayo. Yes. Njagala omukyala waliwo omukyala wano omutuuze bambi ennyumba ye yagwa. Namukasa stand up. Jangu wano. Neona lebo sebasi kwetu akoleketi watuukidde. Sajja lyagende. Bannange mwenna batiimu okkiriya ne babulungi bwansi. Ekisooka bannange nze akulira ebyobulamu obulungi bwansi mu Kyakondo yonna. N'olwekyo omukyala ono nkubiriza bannabulungi bwansi mwenna nti wiiki ejja olunaku lugenda kumandooza lwakutaano nja kubaweereza message nga babulungi bwansi tugenda Hosni Mubaraka okumuggyako yali teyeerayiza. Omar El Bashir gwe bakamwamulako yabadde teyeerayiza